Mugenda olowooza weeteze weeteze ne weetega mwonoona emirimu gyaffe mutumalako emirembe olw'okuba nti kaneetegere boosi ate omukyala muka boosi gwe gwayagala okwonoonera amaka naye manya yakuyimirizaawo era yakujja n'ewammwe n'akuleeta okole kati gwe wajja okukola weyakujja ku kyalo n'akuleeta okole ate wayagala natwala maka kubanga yakuleeta amaka ge n'ogata mwonoonye nnyo amaka g'abantu. Anti we batujja eri mu kyalo n'amanya ne famire gy'ovuddemu n'alyoka ajooga ggwe akuyisaamu amaaso emmere omugaati anti tewamanyira kulya mugaati ku makya ku caayi abaana be be bali omugaati ne blue band bw'oli ku kikopo kya caayi mukalu ne kasukaali akupimira olwokuba ewammwe eri gye yakujja tebikoze bitya tebiriiyo n'ayagala akunyigire wansi awo naawe n'otabuka oyagala ogayingirire amaka era mba nina gatwala butwazi n'ekyapa bakimpe kati ye ate abikoleredde ebbanga eddene abituddemu kati yakola anti obwo buba bunafu bwe musajja watuukira okwegomba munnakyalo bannange kati ffe tetujja kati kyetugenda okukola oba kati ffe ate kojja mutwagala nnyo nze ekyo kyo nkimanyi mwe abavudde mu kyalo abatulaba tumanyi ekyokukola abatulaba ebitalo bamanya oba mukyalo abamanya ebyo mwana muwala fumita emboozi n'okutereera nteredde kwegamba tumanye ebikyalo bino ebyakolebwa mu kyalo ebyo ne ssenga aba yabiteekateeka nnyo kwegamba nga byo n'enkubi atikka waba ebyomu kibuga tebimanyi kutikka bamanyi bwe balungiwa balungiwa buli kimu ate nga lwaki omukyalo kyekikusingako biri ebyana obimanyi ggwe kojja ate ebyomukyalo ebyo batugamba mbu n'embuzi zikutukira ku ttale emigwa gye zizira ndawa kiwulirako kojja tabigezangako mbadde sinnaba nti kati olwosindise wandigezezaako n'olaba ngende mu kyalo munamperekera anamperekera komenti ziteekewo kubanga tugenda ekikwekweto ekigenda okuddawo kyagenda mu kyalo era tumale okulaba ebyana by'omu kyalo byo biri bitya omwana ogenza n'obuulira akantu ako nange nenkakubamu ekifaananyi naye ndaba nga abaana bagenda teekako komenti nti tugende bale ennaku z'omwezi muziteekawo zibawa omwana oge nti ebyana by'omukyalo byateekateeka enku kiba otugambye bwe kiri era kojja kakati kubanga abantu balinze ekintu kimu naye kiri ekiri ebweru eyo kigendagala nga bwe kyekikwepikira naye kakati wega naawe wava mu kyalo eyo n'ojja n'ekyalo n'ojja n'otuuka mu kibuga n'ogafuumuula agasajja ago nedda kojja sinnagafuumuula naye ndi mu nteekateeka egayingirira abatula ebitala w'amayanja yenze omulangira basammula owammwe n'abeetaaza omwana ttu ene mukwano gwaffe awulira nga ayagala emboozi ye oyita ku mukutu esimu kweri mukutuusaako era bwemala omukutuusaako manya nti ensonga gy'oyagala akubuulire era akunnyonnyole era tusooka ne twogerezeganya nga tubadde tutambula n'ababuulira okumanya manya amazima omwana ttu abakulaba n'emitala w'amayanja akatalekeka kabaweeyo akalowoozaako kojja akatalekeka ke kano bannange bonna abaana abawala abali mu biyumba eyawo abakola mumanye omulimu ogwabatwala si gwa kwagala baboosi si gwa kwagala baboosi kyova olaba bafiirayo muve mu malala kyova olaba abaana abasinga bafiiriddeyo mumanye emirimu gyammwe tweyanziza nnyo webale kujja kale kojja omanyi waliwo abatategeera Luganda bulungi nga nze kati nga nze olulimi olunyankole wange kafu kakati waliwo ayinza okugamba omanye omulenzi oli gwe saagala omanye ali mu kabulaketi ayagala nnyo omusiibule mu lulimi lwammwe olweka just kokka ne kabayo okamuwe gwe mugabe bugambi nti munna ali mu kabulaketi simanyi omusiibula mwena batureeba n'abasemerwa emboozi ko abari omu mazu abariyo nibakora mumanye emirimo yanyu yabatwire niwe ari omu buraketi nakusiibura ndikukwendeza obusinge burungi. Bye bye bye.